Holy Family Ministries, look for 18. Setting the captives free. Prophetic. Apostolic. A Holy Family. We are Holy Family Ministries. Fetu sinza chetumanyi. Kubango bulokozi buvakabowa. Simanyi namwe Bible ya mwe gamba. Tulimu Yohana omutuo gwokuna orunyiriri wabiri mu biri. Na ye kiseera tuze era kyatuuka dda. Abasinza mu ngeri entuufu abeekabowa. Basinze kitaffe mu mwoyo era mu mazima. Ekitegeeza ebbanga lino lyonna tetusinza Katonda mu mwoyo ne mazima tugenda kulaba. Kubanga kitaffe abamusinza bwe batyo baayagala. Katonda mwoyo n'abamusinza bateekwa okumusinza mu mwoyo era mu mazima. Azinga bulijjo namugamba nti manyinga Meseya ayitibwa Kristo ajja. Ye bw'alijja alitutege agambe Meseya manyinga Meseya ow'ekabowa yajja. Ye bwe yajja alitutegeeza byonna. Yesu namugamba nti aa yenza yogera nawe. President. Ensi. Bulicholaba. Chasoka kubera mu mpeo. When you meditate, you can move from this body. Ngokole bintu bisatu. Osobola okufastinga. The moment you fast, you break this body and you become a spirit. I don't know what spirit you become, but you become a spirit. Bwe bakuyigiriza n'otegeera, you also become a spirit through understanding. I don't know what type of spirit, but in a way, you become a spirit. Because oya kuyigiriza ebigambo bwabifulumya bifuka spirit. Then you start living those words. Three, you can become a spirit if you read a doctrine of that type of spirit. Bwosoma ebifa kumpewe, then you become and start living as that spirit. As you move in town, and someone will be like, Mukama fe, yes, Christ, yebazwe. Oja kugamba, Amina, kuzwa nangye gwani. Otandi kokuwe wombeka, nge mpewo ye kabo wabweye wombeka. You start behaving like the saints of Kabowa. Kati abamba looza ba saint inakubanga wafa. No, a saint yo yamaze okufuka empewo. Amina. Why? Because at Kabowa Holy Family Ministries,
The saints have a way of behaving, of dressing, the dressing code. So you can only be transformed by hearing. And hearing what you want to hear, which word did you want to hear? As for you Christians, tuinakulira kigambo wa Katonda. Bw'osinkana omuntu ng'amaze okusoma degree, nga alina ebigambo byavaamu, nga biringa eby'omuntu ataasoma, immediate question, n'ogamba nti ono yeeyisanga ata. Then no sango mulalanga teyasoma naye ng'engeri gye kwatamu omusajja alinga eyasi. A E I Amina. That's why the first day you came here watunulira embeera n'obanga togitegeera n'ogamba wano beeyisa batya. Kye kimu mu mwoyo buli lw'oba ng'oyagala okuva ku leve emu okugenda ku ndala. You have to learn how it is done. That's why mu ministry ya Jesus Christ 98% was teaching and he was referred to as good teacher. Omuyigiriza omulungi. Lumu n'ababuuza ye lwaki mumpita muyigiriza omulungi. N'agamba kati nedda kati kansumbe. Bwe yasumba ne bamugamba omusumba omulungi. Abasamize bafuuka omwoyo nga boogera kye bayita spell. Kye bayita casting a spell. You cannot cast a spell if you are not speaking. So Jesus is saying, ndi Katonda mwoyo, n'abaagala okumusinza mwina musinza mu mwoyo, ofuuka ddi omwoyo by speaking. Somebody say, I become. Receive. And you are. In Jesus Christ's mighty name. Omukama mulungi. Gamba amaanyi mangi. Kaakati obanga oyagala okubeera empewo. Kubanga buli ekito ekyatondebwa kyatondebwa mu ki? Bwe kyamala ne kifuuka bye tukwatako. Katulaba Abakolosi bw'agamba. Abakolosi omuntu ogusooka olunyiriri lw'16. Ebintu byonna ebiri mu ggulu. Ebintu byonna ebiri mu ggulu. N'ebiri ku nsi. N'ebiri ku nsi. Ebirabika n'ebitalabika. Ebirabika n'ebitalabika. Newankubadde entebe z'obwakabaka. Newankubadde entebe z'obwakabaka. N'obufuzi bw'amatwale. N'obufuzi bw'amatwale. Wadde abakungu. Wadde abakungu. N'ab'obuyinza. N'ab'obuyinza. Byonna byatonderwa mu ye. Byonna byatondebwa mwani muye mukama kwomu era kululwe era kululwe. Aha. Ye yaliwo ng'ebintu byonna tebinnatondebwa. Ye yaliwo ebintu byonna nga tebinnabakola ki? Kyekiwaki bwe tugenze mu Genesis tumulabye ng'ayogera bwogezi. Naye we yasinziira okwogera yasinziiranga mu mpewo. Ye n'ensonga gye mbagamba bulijjo nti omuntu bw'anaagenda n'asamira bulungi gw'ajja wano n'odda ku WhatsApp bajja kuloga ebinnyo. Bajja kuloga. Nze mbabuulidde. Have a total change of both behavior and action. Chuka wenna. Bw'oba otuuse wano concentrate. B
But not concentrating. You are going to be to transit from body to spirit. Mumpe angulira. That's why at times bobo rwade burunje rwade gabukute ja kuona mangu bobo ine chizimba siba siba ngamba bine bizimba mbitegede temwe buzabuza sija balagaje bibera siba bwechiba cheda gisa dry gisibe unogenda okuvaa nga chiwonyi. Mumanyi lwaki edda wagenda ngo okulongoza wasibanga nako nga biri nga tolya nga bagala mbiri gugatema checho lwaki wosiba lwolote nnyo olota nolota nebitalimu kubanga you become air ombiri oguva odda mumpe okulaba. Omuntu yenna abera mu kyetuyita 3D. Abera kyetuyita ani? 3D. 3D is the three dimension. Amina. Bobo lye mmere ngosa obera mu 3D. Kubanga chechi mchetu labako. Elabu gamba architecture. Nomu gamba njaga longu vile plani yenju. Na yenji agara ngane 3D ojikozechi. 3D bojiraba olabi dadala anga church wenevera. Kubanga buwedi. Bakula ganebu katuni nga buji ingire bukolachi. Kubanga olaba anga bukolachi. Na yo chiraba nachi. So, fe wano tuwela na 3D nga tuina body. Say your neighbor body. Soul and three spirit. Okay? Amina. With this, over and nature to it, 3D. This standing for a dimension. A dimension is an angle of elevation, of an angle of articulation at which you look at an object. For example, bwe ntunula wano nemba kuba akabina mulaba kyeyo mugongo ani alabyo mugongo aveyo ate saidi eno mulaba ki olaba lubuto ate saidi eno mulaba ki ate saidi eno. So omukono gwala byeno chaso lugulaba wa. So this is 1, 2, 3. Singa nyongera nenchusa era esigala siding ayemu yomukono. Amina. With this tugamati that is a 3 dimension. Amina. Eno dimension yeno muberamu ebintu bino wamanga gamba wamanga. Number 1, hatred. Buli muntu gola wanga achawa, alimu mubiri, kubanga mumpeo, tewali kuchawa. Waliye njala, hanga, oba anga. Waliye njala, omuntu alimu mubiri, alumu njala. Elabu obanga watu dewa nongolinga mchala gwenda bengu, mbuziza ovawa, mba kunoni ya chakulia. Oyote yaze kusaba Katonda mu moyo yaze kumusaba mu mubiri Katonda teba musabira mu because God is wind mpeo nabo bonabagala kumusaba baina kumusabira muki mu mpeo should I get a believer mu mubiri guno tulinayo
okweyagaliza okola ki buli lw'olaba abantu nga beeyagaliza nze neemotoka yandibadde yange embwa yandibadde yange enkoko yandibadde yange oyo ali mu mubiri tasobola kubeera mu mpewo wadde ya sitaani tagibeeramu n'empewo ya sitaani tagibeeramu abeera mu mubiri ŋŋende mu maaso number 4 mu mbuli ebirala ebiri mu mubiri depression depression n'ofuna akazibu kamukoka n'otandika okukaaba woowe omwana wange alwadde ebyo babikolera mu mubiri so si mu mpewo that's why at times you come to me ng'okaaba nengamba sooka owumule sijja kwogera na muntu ali mu mubiri njogera n'omuntu ali mu mwoyo mu mwoyo waliyo ki waliyo obulamu waliyo okuwangula waliyo okugenda maaso waliwo okulaba ebintu mu ngeri ey'enjawulo somebody say amen mu mubiri yewali okugwamu amaanyi ki ekirala ekiriyo waliyo obwenzi okweyagaliza waliyo jerasi waliyo ani jerasi kyeki mu luganda obujja buno obubadde buluma abantu ne bubasiba halleluya n'olaba bulabi muntu ng'atambula na munne kyokalaba kati atambudde n'omulala n'omulala amukutte n'omulala amukutte naye mu mpewo tugamba I speak era ŋŋaana abo tebajja mutambula naye nze mpangula nze alabibwawo nze neeyambula ekidibo eno mu mubiri guno mwe muli abantu okufuna obujja nena nagwamu gamba you are serious man should I speak more eno waliyo okutya okutya fear is that of the spirit fear ya mubiri amina omubiri gwe gulabanga gugenda kufa lwaki kubanga feno gye tuli tetufa tewali mpewo efa naye omubiri gwe gulaba bagenda kunsalako obulago n'otya n'ogamba nfudde then bw'oyogera omwoyo w'okufa nga taking over that's why jesus yali ku musaalaba ng'ali bw'ati ng'agamba mwekaabire mwe n'abaana bammwe abakazi bajja bamukaabira bayizawe gamba bayizawe nabagamba mwekaabire mwe n'abaana bammwe nze temunkaabira kubanga amaziga gakungula wabula ng'agenda kufa ku musaalaba wabula ga amaziga gakolaki nabagamba mwekaabire nze temunkaabira kubanga ndi mpewo ffe tetufa ekirala endwadde disease mu mpewo tewaliyo bulwadde oba mpewo ya sitaani oba ya katonda ffe tetulwala era bonna ofuuka obulungi empewo there's no time you are going to go to the hospital because you are wind tewali lunaku lwogenda kugenda mu ddwaliro oba oli mu mpewo ya nzikiza oba oli mumpewo yaani obulwadde buli mu mubiri abo bokka abatambulira mu mubiri be balwala akola approval on only things they can see for example a glass that is empty science agamba mulimu molecules ez'empewo right era empewo tugirabya so a glass eyo gwe gyoyita empty mulimu molecules ez'empewo and science approves so bw'otagamba nti oyo byayogera tabitegeera kubanga olio n'empewo etalabika erabika that's why we can even count how many airs then bw'oteeka wali glass of water halfway then we tell nti empewo ebadde mu glass has been displaced by the equal amount of water because of the principle of displacement
which is called the Archimedes principle. So air is not one of the things I'm talking about. It's one of the things that can be seen by science and approved. Hallelujah. Hallelujah. But I'm speaking things you cannot see nor touch. Colossians 1:16. Binobye njogerako, you can only approve them by one word. Faith. Tato mulunjo muchiriza, no mwana womo muchiriza. Ngemirembe jona tejina valua. Osobolo kukiriza, bobosolo kukiriza vye njogera, you become. Nzete wali wochi nchenyi mirirako. Nga kwesi gebi evita lavika. Kwesi gebi evita lavika. Owangula evita lavika. So wali yo disease. And what disease ye no mubantu wa abesi gomubiri. Ntibuolia ogeja. No, some of us even don't eat like you people. Wali wanabantu wa kede kumuogo noli ya katogo noli ya muogo. Wakaria vika funku nari vinji. But you're becoming thinner and thinner. And some of us have not eaten anything but only the word of God. And listen to the word of God. And we're becoming smart and easy. Amina. You need one thing. Kukiriza. Na ye, waluwe chaula empeo ya stani kuyani, ngenda chivalaga. Are you ready? Kachibo nove la musiri di, mukulaba, otomede. That's why at times I call upon you there, we malo kuita nentu nuleno. Kuwanga maso gabaga genda kunimba, kubienda ba. Then I start telling you about your balongo. Uina balongo basatu, abana bano. Asoka murwade, echimuruma, chava kugundi, gundi ya chileta. Luachi, after making sure that I deny sight of my eyes, making sure that amaso gange, tega kutunulida, kubanga kasitana kutunulida, ngenda kubuza abuzibwa. Abasinga mubuza abuzidwa kubanga mukozesa amaso gamwe, okusala o. Nolwecho, 3D, bie vino vye mula bako, kubanga osolo kula amaso gange, can you see my eyes? Eh? Ate wano. Kati ya uchwa chitigeza osoro kunda wa mubu satubu wange. Chiche chilale chisangi wa mumbiri. Obutagaliza. Bana wango obutagaliza wa mumbiri. Tewali yompe ujogenda kusanga anga teyagaliza. Obaya anzikiza, obaya achi. Amina. Kati buova kwa yolevo. Amina. Eyo kujajinga by seeing. No sangolinga yambala. Bananga bachala muli mumubiri. Asobolo kuno nyengo yenga satu. Bananda babatia. Katonda gambye bulirunaku. Atunula kunsi. Ngano nyabana musinza mumbiri ne muchi. Mumoyone mazima. Mumoyone chi. Negwe lugoyo nonyalwachi. Runonaluzayo. Neba za katonde ya lite ngoi za selo. Oteka kwe sati neba looza mbu. Buwa ya gade kumbi wadeto inacha choyambala. Aha. Shout Jesus. Katibu ova kweno tugenda kulevo jetuita the fourth dimension. Fourth chi. This is a spiritual level. It's a spiritual what? Spirit. Mbera ya mizimu. Gama mbera ya mizimu. Mbera ya Bible gamba, God is spirit. And those who worship him, M-U-S-T, must worship him in spirit. Katonda is spirit. Ba malaika. Nemi sambwa ja sitani. They are spiritual beings. A being is that was created.
Olokuba God created, so God is spirit. Emisambwa are spirit beings. Omubiri is a human being. Being kitegeeza nti waliwo watandika okubeerawo. God is spirit. Tekuli kigambo being. Lwaki? Talina ntandikwa, talina nkomerero. Kati abantu abamu okuva wano okugenda eno gye tugenze mu level 4. Amina. Bayingira kye bayita meditation. Bayingira kye bayita ki? Ofuna akaseera nga kali quiet. Okay? And you switch off your phone. You put your Bible aside. And you start reflecting about where you want to go. In a quiet place, you transit over ku 3D, noingira ku 4D. Adam ne Eva bwe bagwa baka kunsi. Bwe batuka kunsi basangayo bino: hatred, okweyagaliza, depression, obwenzi, obujja, okutya n'endwadde. Bade mukimanyi? Moyo, they are spirits. Weva yonona, baibe gamba, neva gwa. Neva vamu, Garden of Eden, neva kapakawa. Kati munsi jeva gwa, jeva sange evizibu, endwade, obuyayi, obubi, okwe yagaliza. Amina. Nti omuntu yenna agudde, ava mu mpewo, nagena mu mubiri. That's why chizibu nyo kusanga man of God nga ina constant hatred over someone. Chizibu. Kubanga mpewo. Mpewo techawa. Na ye mpewo embi. Echaso lo kugama ntugundi ya kuchawa. Na yengo muntu oyo ye njini te ya kuchawa. Nze manyi wanchawa. Nukana nakuchawa. Kati gwe mkuchawe kochi. Utegeranti abantu tebakola byebakola lwa kuba babyagala. That's when you forgive them. Kubanga ekimuletera okukola ekyo si ye. Abantu abasinga. Tukola statement yenu. Simanyi na kyandeetedde kuvuma mwana oyo. Si mubiri guno. Na yo mubiri gufugibwe mpeo. Aidhe nwanyi, obo mzimu. Mchitekede. Kwange evita alavika. Bievifuga, evita vika. Omuntu weba samo wesige mulala nyo, okusinga gula bao kumeza. Jesus, yamanya nti Judas Iscariot agenda muli amolu kwe. Neba tula wa muku meza. Na mukoleza kagadipa. Judas Iscariot. Jesus ya mukoleza kagati na muwa. Na inga amanya agenda muli amolu kwe. Kubanga is wind. In the spiritual level. Tusanga yo angels and diamonds. Diamond. Demons. Amen. Mudele bya tusanga mu spiritual level. Katieno mu spiritual level eno. Basebo ne banyabo nina mauli ya mavi. Gamba katugambe. Bosiba ojabu zeno. No sisinka na ba malaika oba emisambwa. Enda mu spiritual life. Botuka yo. Olote vintu vino bibiri. Either olota Yesu oba no olota emisota. Kachia yo spiritual level, jovero kilidemu, nga guno mbili ogulese. That's why when the body becomes weak, as Paul says, you are strong in the spirit. Na basamize basiba, nina mauli la mavi. Omusamize asiba, atenga alibwerele, atenga alimusiko, nga alimbigere. Chiro na misana. Na afuka powerful.
powerful. Kati gobo jango lebeda amabere fire. Ngoju daka unga. Toso wala mukuba. Chechuluwa chaba samize bachaba loga mwa balokole. Blaza chila wiko mlogo wange ya zeyo kugundi. Mlogo wange ya zeyo kuchi. Buobango oliwa nongo chalo uzanti wacha aduwa mtu wakuloga. You are in the spiritual level. At a spiritual onzeko. Either yobu samize obe yobu wakatonda. Cholo ndako chechikolera. Obe chili kumutima kwa chechikolachi. Bosi bango yagala omuntu omu abone bone. Ogenda kulota emisota nga jigoba, obanga jikuruma, obanga gojigoba, obanga jikute. Why? Because at the spiritual level, it's a level of fighting. Wano wosangira abasiba, wosangira aba prayer warriors. Bwe alowooza ku kisibo, Bible egamba Katonda n'addamu esaala ye, right? Bwe yaddamu esaala ye, omusambu gufuga obwakabaka bwe Pasha, bwe tuyita today's Iraq, ne gukwata esaala ya Daniel. Lwaki gyamukwata? Kubanga yali ku level 4. Yali mpewo, ng'ali awo tabitegeera bulungi. Bible egamba nti Akenjo Michael nakka. Najja okuyambako Akenjo Gabriel. Bwe yajja omuliyambako, Gabriel naita wakati w'ebigere byani. Bya Michael nadduka n'atwalira Daniel ki. Wanji? Najitwala n'amugamba nti esala togamba nti nno tetuukanga. Era bagenda kunvunaana oba olyawo. Naye bwe walowooza ku kisiibo, esala eno ne bagimpa ngikuleetere. Nali nzija. Nensanga omusambwa gwe kabowa ogufuga kabowa gamba faya. Nensanga omusambwa ogufuga nyanama. Nensanga omusambwa gwe bayita Kampala. Ne gukwata esaala okumala wiiki ezo. Tebereza buli lunaku ekiro n'emisana Akenjo Gabriel ali mu kulwana. Jukire eno mpewo etalya. This is a wind that does not eat. Nego ina no obudde obufuma, ina no obudde obusonga mu lugoye lwa banne. Amina. Nga wazze wano mumpewo. You are wasting time to come here. Gambo lwaliro nchusa. Oina nengeri gyotuddemu. Oina botayagala kulinana. Eyo embeera ya mubiri ogenda kubona abona paka lwolifa gamba ngana. Nolecho omusamize bw'anaatuula obulungi agenda kuloga. Despite the fact nti ojja wano. Kati bw'obanga omaze okuvaako ebikolwa byonna eby'omubiri 3D. Automatically ofuuka spiritual. Kyekyo lwaki bw'ofa. Even before you die, abantu batandika okuloota. Nogundi namulosa afudde. Nanzi yasose kundabikira. Ne obanga wakakutuka bwoti otandika okutambula mu bantu. Banana nalabye gundi. Kati spirits. Jesus bwe yatambula Paulo. Yagamba Abefeso Abakolinso. Nabagamba nti sajja wammwe mu mubiri with the wisdom of knowledge. But I came to you in power and authority. Sajja wamwe ngo muntu alowooza bulijjo. Nena je wamwe mumanyi n'obuyinza. Ngategeeza nti teyajja ngo muntu alowooza nti 1 plus 1 is equal to 2. No, it's never 2. Can even be 100 in the spirit. Nti nze bwe mba ntambula sitambula nga muntu. Na bawako demonstration nti nze tebasola nakunjola ki taka. Ne ninyo wantu noja we nfufu yenyini ne kwekubira ekigo. Because I am wind. Amen. Nolecho bobango ya galokula wa malaika wa muyumutu. Ate toba subira kujanga anze.
Some angels just put on our outlook. Najana kuata kono one. Katugwe no la lambala na lose blaza. No, maybe that one is my angel. You remember the story of Rhoda? Rhoda was a girl who was keeping the house, the upper room. Abaweleza wela bekwese waguru. Meaning Peter, Mera, of Jesus. Right? Baba liyao unga malaika ya genze na asumulani. Peter mukomera. Peter na agenda na konkona ku upper room. Bwebatu nwa nivagamba tasola kubeda Peter. Peter yaliali na malaika guatambula na inga buliomwa mmanyi. Omu kubo na agamba, maybe it is the angel of Peter. Olwale non kusaba. Osabe katonda kulage malaika wo. Otherwise, bono batomanyi malaika wo genda kubera n'omusambwa gwo. Amina. Look here. Kati wano, mu spiritual life tuina yani? Demons and? Kati wano, under demons, tuina emisambwa, emichi, chechirala, davanchwens, group of fantalizers, chechirala, amajini, ateno mba malaika, tuina yo Michael, tuina yo seraphims, kerabims, cherubims, amina, amina, and God, and who? And God, including Jesus, is also spirit. Jesus is also what? Kacho, kati bovamo, kati, Bible gambia tia, Damosome, John 4:24. Aha. Agambia tia. Yohane omtogo kuna, olunyiro lwa abiri mwenya. Hey. Katonda moyo. Katonda moyo, mpeo. Na sinza, bate kwa kumusinza moyo, era mazima. Kati ya mazima, gegari munamba, 5. Gamba mazima. Wali tulabye katonda bwafuke mpeo. Okay? Amazima is Christ. Boloko kanogamba okuvolwa lero nzikiriza Yesu ye mukama w'obulamu bwange. Notandika okukola ebya Yesu byakugamba. Nokola ennono za Yesu. Ova mu level 4 nogenda mu level 5. Mu level 5 waliyochi. Waliyo grace, mercy, favor, abundance, and what? Love. Lwachi bino byogenda kusisinka neno. This is an executive level where only the spirit of the Lord Jesus Christ reigns. It can only reign in mercy, grace, mercy, favor, abundance, and love. Emisambwa ne sitani tebayina mukwano. Awo kawo ogenda okulekera omusamize abadde akuloga. Singo kiriza n'ogenda mu level 5. No sisinka na gwe bayita mazima. Mazima yani. Mazima chechisa. I made an explanation sometime. Nemba gamba, the grace. Chechochofu nange nsero za tochisanira. Katugeze. Gamba katugeze. Singe bintu bina abadde babuliranga bishop ayina n'enkofiira n'omugo munene nga yamba dende tao. Egandula. Amina. Could you wonder?
Mandigambi oyabikola chi. But here I am. Amina. Ngojeke negandula jenta deko Amina. Amina. It's very hard to find this information where you expect it. Message jendi mbagamba. Tosoma la jisa anga joji subira. Amina. Nolwecho. Grace. Checho katonda chia kuwa. Nema zimadanga bantuwe bachiraba. Bala batuwe chusani. Ogenda chisa angamu Yesu Kristu. Ngende maso. Waliyo masi. Okukwa atiruwa abantu. E chisa. Nola omuntu nga yono na no gamba nti no. Ono si alimu kuonona. Waliwo ekimwambadde. No mkwa atiruwachi. Na ye owatali chisa waberawo judgment. Chife. Ya bangi. Wabulanga agamba chife na ebi ayisemu. For example. Banaba Kristu never saba Kristu abali wano. Banaba fumbo. Muja jinga bana baba na mwinga wabali mchivinga. Atenda mwe mwaita mwe chochejimu. You have no grace. You have no mercy over your children of your friends. Bwobera mu level 4. Agena na attacking a business yo. Nota niko kwera likirira. Nova mumpeo. Nogena mumbiri. Nario kakuletele vizivunga viringe visabiembwa. Elaba mumu ine chigama antipo wechi mweche kumi. Ofune vizivu. Sitani alete vizivu evyo. Kuwanga kusobole na wantu awa. Mumu vili. Na kujia mu level 4. Na kutuwala mu 3D. Wakuteka mu 3D. Aonga kulaga. Katimunange moto keyo. Elaba bajukute. Nomwana school fees ziganye. Katilaba renti. Walwe vizivu vijanga vijanga visabiachi. Awo manya oina kudayo mumpeo noguma. Nota niko kuogira. Noga mantine danze. Sato ndi wakubeira mchira nina kubeira mtuwe. Nze ndi wa manye nze siza njiru wako. Nze ndi wa uyinza nze nde. Muta gede chokola. Eno mu level 4 kubeira kuruana. Ate mirundi ejisingo bunjo jakula bango wangula. Tube nti mubereba amazima. Omuna amubuza nti amazima chechi. Neche yali abagamba yali ayagala kubajja mu level 4 abatwale mu 5 ewali amazima ewali ekisa ewali grace kati eyo stani tatunula yo tasobola yo kitangala tasobola yo. You can only go there by mazima noyimya nogamba nti nze ndi mu Kristu. Njagaliza. Atene chituki jango kola chini. Nogamba ndi musumba. Sivuma. Iranga to kola chini. Nogamba nze sinyo wa mwengi. Iranga to kukola chini. Auge mazima. Amazima gabera wa. Mugwe. Bono kola ebintu byo standing a 4. Ogenda ku level 5. Botuka mu level 5. Ne 4. Level 5 ne 4. Lwachi level 5 etambula ne 4. Kubanga yagambye nti mwina kumusinza mukina chi toyogera choyimirirako. Awogenda kutonda ebintu bibere. Choyogera choyimirirako ge mazima. Amazima mu Bible tegalim. Amazima mu Korani tegalim. Amazima gali mugwe. Kubanga gwoma nyembu toze waka jam. Elabu waba wenenya. Gwoma nyembu toze ogendo okwene nyeza. Gemazima. Echo wono chivera. Te wali umbe. Lugenda kwa takinga. Terulio. Te wali agenda kuloga. Echikulose misota 3D.
Gambo rwale. Mpuli ya nilo kusalao. Aitha mbere mufo. Mbere yomutalo. Oboge nemu five. Owatali ntalo. Paulo wagambira. Jesus ya tukamati. Muterekevyo ugagavya mwe. Enyenje wezitasowela kutuka. Ludawa. Level five. No kwe yongerai. Nina mauli ya mavi. Haba mwakede kuchoto kocha. Kocha wala beba mwe. Chife, chife, chife kweho. Yesu chife, chija kufa by the way. Ya mauli ya marunji. Chija kufa. Nenga wa chifa na wabu wakendo kufa. Cheza mwabi okeza. Oba mwabi okezo mwoyo kuwa chula momu vi. Mbade ntide. Mbade ntide. Faya nengamba hii. Luachi, ntibonoyo chomu ntuoyo, obabu ono mkoli mira, obero size nsigo, tewali wansiga, josiga kutake jimu, ngarifu kirirwa, neta mera, neta bala, buwebalo ino kungula. Chechuluachi ababaloga, bali bubi nyo, okusinga mwe. Simanyo obabu mloga, obabu ababaloga, na ye bali bubi nyo okusinga mwe. Era bagamba mwe balogo kubanga buli babakola bidde wawe ne bibakola bubi nyo level 4 tewali yo kuchawa checho Jesus yagamba tibana musonyiwe bwe munda asonyiwe baginde baloga Jesus tayagala bali tayagala bali ayagala gwe ntibwo sonyiwa ofuka mpewo. Ogenda kulevo. Nolwecho, enjiri enecheja ula kunjiri endala. Ntize nkubulira the biochemistry of the antagonism within the chemical changes. Amina. It's like I'm overhauling an engine. I'm showing you the rings and pistons and the shaft are. And there are uses, right? Such that you go. Gano kusonyiwa. Otege dachewele tako. Sibiri musonyiwe. Yesu ayagala musonyiwe. So what? Viyabari abate mama toke. Kati fetu ine njiri ya gamba. Tineda. Okusonyiwa. Chino chibera wechiti mumpeo. Banange tiwali bulambu nyumanga kubera mumpeo. So. Omubiri tuguvemu. Otherwise, tuogenda kulowooza okusiba. Bannange bagenda kukubira chicken tonight. Tewaliwo muntu mwangu kusumulula ng'omuntu eyasibye. Muntu eyasibye mukwata katono nga yateredde dda. Waliwo okusiba kwenjagala mukole. Kwemba saba. Amina. Okusiba kwalina okukola kukuno. Bobanga wa kusiba nange olwaleero. Amina. Just sleep on an empty stomach. Webake kulubuto luchi. Yato sibire zomu gati na chikopo cha chai. Webake. Wawati wali decha misana. Wawati decha misana toli idada. Are you ready to move from 3D to 4D? 5D? Obusasi zidogenda bufu nango ofuka mide kumusalaba. Obufuno osasi laba lala. Wali abagende wabusasi. Yesu. Nkulete daka muli. Stupid. First, do what he tells you. Because we change from learning. So a seed. Sigensigongo sasira abalala. How? Weba kole nsobi. Basonywe. Basasire. Boba sasira. Weyongere paka ku level 6. You speak and things happen. Elisha and Elijah lived in this level. Nagamba mudachika satu ndabe mkube natero kutonya. Na ye ezenga kare. Katono nyonga kokono kwa mtu. Kanava mwechire mkube ya amanyi.
ogamba nti enkuba egenda kutonya ku ssaawa musanvu omusana gwaka netandika okutonya because oli ku level 6. Lwaki ku 6 day kiki ekyaliwo ku lunaku olw'omukaaga Katonda yatonda ki omuntu ono nkyasobola okwogera n'olubuto lwe neŋŋamba ntaddemu omwana n'okolayo mistake emu ne luyingira amina ku 3D oba omuntu ali mu mubiri yoyo gw'osanga akola omulimu n'akoowa kyokka mpulira nkoye yoobulayo eddakiika mmeka mumpewo tewaliyokoowa era oba oyagala okumanya omuntu oyo oba omulimu agwawe lwatagwagala ku levo gya komplainingirako omuntu ng'okola ekyakutondebwa banange tokoowa abantu bwekka bwe bakoowa bavaawe bakomawo anaana olusajja n'osaa mu kansoling rumu teruvaamu buli saawa lumu paka omubiri bwe gukoowa gwokka naye ng'omutima gugamba ffe tugenda ffe tusonga tukwataganye businessmen tebakolera mubiri omubiri gubala gugamba gutya nti bw'oteeka miliyoni 5 mu bizinesi olina okujja miliyoni meka businessman takikola abagaga ab'omu kibuga tebabala mwe abaavu mmwe mubala kati eyo kalina gy'azimbye sente alizijjayo gy'azimbye sente gwazimuwadde kati omwavu yabala kati anaazijjayo kyokka laba kaploti miliyoni 2 ayonoona sente zaffe kyekyo lwaki oli mwavu kubanga gwe okolera mu mubiri ng'ate olina kukolera mu mpewo mu mpewo tetubala tetubala bw'oba oyagala okukola bizinesi obere successful never count when you count you'll be as poor as the one who made that formula simugaga up to now kati mu mpewo wabeerawo okugaadinga ekintu kyo jealously God is a jealous God yet is windy God who is spirit agamba I am a jealous God mu mpewo bw'oba oyagala ekintu obeera okyagalira ddala no one should touch katugeze enjagala ono jangu bebi katonda ali bwati kati muyite tunula neeri omuyite oli omumpi kati n'omuzimu bwe baga okuteekako ng'omwami wo ogubeera jealousy bwe guti not because gubeera gulina okumeka sure nti it protects you as a wife wano we wava kye bayita spiritual husband lwaki lwaki gamba lwaki Genesis 2:24 entandikwa omutwe gw'okubiri olunyiriri olw'abiri mu ennya omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeegatta ne mukazi we ne baba omuntu omu eryo ly'ekkubo lyokka empewo n'abantu mwe bayita okufuuka omuntu omu bufumbo that's why ogenda kuloota ebisajja n'ebikazi ebyaki tebibeera bikazi bya mwoyo libeera ddogo nga lize omwoyo gw'obujja gwe gukuleetera okusigala mu mubiri kubanga mu mubiri mwokka mwe kisobola okwegatta naawe ng'oli mpewo teweegattibwako maanyi malala gonna mutegedde kye ŋŋambye ekiro kya leero buli muzimu ogwegatta naawe negukwambala ŋŋambye lubaale bino by'obulya nti lubaale yamulonda it came as a spiritual wife
oba husband. Nature ya chitia, kubanga chaita mu mubiri. Wali toli mu kusinza Katonda. Mu level 5 je tusanga Christ. Abasinga mu chari ku level ya Daniel. Daniel unabagamba te yali mu Kristo. Daniel alina Katonda gwe yasinzanga Katonda we butonda. Katonda yatonde gulunesi. Amina. Era te yali mu chi? Moses te yali mu Kristo. Amina. But Moses managed to leave the fourth level na agenda ku fifth level because yali amazo kwambala embala ya Christ. Amina. Era Bible egamba Moses we yateka wanso omuggo na abasamize ne bateka wanso omuggo. Moses nakwata ku muggo ne gufuka omusota. Naba samize nebalagira omuggo ne gufuka omuki. Moses wano Moses yali ku level yemu na abasamize nga bonna bali mu spiritual level 4 bonna bali ku level yemu. Moses nazibiriza mu katono na yeyambula level 4 nagenda mu 5. Abasamize linda ko kuba mungalo biscuit. Abasamize bwe balaba Moses che yakola ngo musota gwe kutandise okugaya emisota jabali. Abasamize be Egypt nebagamba nti that's the finger of God. Bajira babatia nga asuse jukira go inakubera mu level 4 and 5. Yeah? Moses yali yabira balaba David nebyo busamize bwe Egypt chetu achi Katonda yamutwala namu training layo nazalibwa nakulira wa mu Egypt. So no wonder JB emyaka jonai jimala mu seminary. So Moses yakiriza amazima nava mu magic. Yava mu magic omusota gwe ne gutandika okumira emisote miki emirala. Abasamize benyine ne bagamba that's the finger of God. People know that God you trust. Era bajja kulwana nnyo ove wano. I'm telling you. Eyakuleta yenyini yajja kusoka okuva wagambe vaye. Kubanga amanyita kya kusobola kuloga. Bwa kugeya omulota. That's why. Abantu abasinga church ezisinga ziri wano. Mulabe. Mulabe. Church ezisinga ziri ku spiritual level. Emizimu gyogera ne pastor ayogera. Bova kwa yo level ogenda ku spiritual level ku level 5 of grace, mercy and favor. No manya mazima agali mu Bible. Nti Katonda tasobola kutuma muzimu ate na atuma ne nabbi. Kubanga bonna bonna ba messenger. Ochijawo. Nebo sigala ku muzimu ngo ina ne nabbi. Awobera tonaba genda ku level 5. Obera oli mu church ziri ezitaina mazima ga kigambo. That's why sometime back nabagamba mulekere okuwuliriza emizimu because the prophet is in the house. And those of you who continue ndi mwamanya byabagwako mukitegedde there is no any more mazima than this I'm telling you. Luachi eno mu level 4 emizimu gyogerera gyogera bitufu. Ejimu girimba kubanga tata wajo miki. Ba malaika bogera. Nete bagenda kwogera with the prophet. Prophet bwabera munju malaika tayogera. Mumbuze lwachi. Bible gamba the time of the visitation of Abraham. Amina. The presence of God was scarce. Okubera kwa Katonda kwali ki? Kwali kutono. Chechwa chiva malaika baji abasajja basatu. Right? Amuleta. Bali bakamala okuta Stephen. Nga bakamala okuta was Stephen and who? Philip. Kati nga bazzeko kukwata Peter. Nga church yoneri mukutya. Atengo okutya kujao presence yan. That's why the angel came in the prison. Nesumulani.
Peter was so dangerous nga bamusibyeka abasirikale bana omukono guliko bana neno baliyo neno baliyo neno baliyo bana amina na ye njegere Bible gamba zagwa kutaka kati nawe yengerije bakusiba mbaizawe neka tonda natuma malaika naja to Peter to rescue Peter kubanga church yali judo kutia nga presence of God yakozechi. But we are in a generation where I've got prophets. Men are God. So when I tell you, sitopu misambwa listening thing, because there's a time we did it, and now that time, the prophet is in the house. Now, abamu baba sivanga Peter, abamu siva. Ngabaku siva kao, abana be wa mwebana. Uluwa lero, lukujamu obuja. Ogena kusumuluwa. Atewe chibanga siche cho igenda bale kayo kubanga webali bakusibako batobo abana ba mujja wa nyoko bagamba bano bamala kufumbirwa ogwo kufumbirwa na yolo aliyo ngenda kusumulula bali abano kyasolo bale kayo mukomera simanyo becho kya mubiri oba kya moyo na yenze ndabango bale kayo abasirikale bebali basibyeko Peter basigalayo mukomera Peter na Fruma first second third gate no Rachel Peter we yatuka mu upper room amanti Peter that's the angel of Peter echigambo angel chitegeza messenger messenger chitegeza nabi amina I see somebody ngabantu bagamba nti oyo ye nabbi wa people should know that there's a prophet in your life sigambye pastor ngambye nabbi chitegeza messenger omutume angel chitegeza omutume ensiyo naye aliye manyi nti Peter alina angel Erabu ya tuka yunibagama nti, that's the angel of Peter, kumbe it was Peter. Nange njagala abantu boogere mbula mubo. Ncho yobdeba mkwata kukubanga alina nabye kabowa. Gamba nze teba mkwata koni na messenger. Enjegero zivako totegedde kiro kya leero. Enjegero zivako totegedde olwale. Ogenda kuva ku njegere. Naye nina amawulire amabi. Abantu be bakusiba nabo. Ogenda kuvaayo nga tebategedde nti ovuddeyo. Abantu abakwesawa. Ogenda baleka mbukyayi gw'ogenda maaso mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda Omulamu. Singa mumanyi kyenda bansiba naye n'abo abansibiba gyabwe leka malayika wange nabbi wange ayogere ekigambo kimu enjegere zigwe in Jesus Christ mighty name.